Adachi. My name is Betty, and today I'm introducing a new program called Hustler's Life in Diaspora. And today's guest is none other than Asha. Please let's watch Asha's interview as she's going to tell us where she's working, how she spends her time, when she joined, and which country she is working in. Please have Asha giving us the full interview on how she spends her life in diaspora. Thank you for watching. Keep watching. If you haven't subscribed, please subscribe. And don't forget to like the video. Leave for us a comment. Yeah. Thank you so much. We love you so much. Keep posted. Keep watching. And don't forget to subscribe. Let's watch Asha's interview. Thank you. Yita katonda o buulirango oyine ekintu kamba mukama kino kino. Hello Betty, balamusizaako mwenna abalabi ba BBEM. Amannya gange bampita Asha Najjuka. Gye nsangibwamu bagiyita Saudi Arabia, ng'era ekitundu mwe nkolera bakiyita Yambu. Benkolera tebabadde babi nnyo naye era emize gyabwe oba obuntu bwabwe tebubulamu, naye obugumiikiriza byonna kasita obikwasa Katonda. Kuba era ne wetuba tujja eno ne wetuba tetuzza eno, ebintu byonna Katonda yabibeeramu. Era bw'ofuna challenge yonna ogamba Mukama nga wandete Saudi Arabia okola, nsaba nfule muwanguzi, saba obeere nange. Naye nga tebabadde babi nnyo, tho obuntu bwabwe tebubulamu, naye byonna tubikwasa Katonda era Katonda yatubeezaawo. Emize gye balina bano abantu tebaagala ffe munnange tubeere ku ssimu, kyokka ate bo babeera nnyo ku ssimu zaabwe. Naye ate ffe batulaba ku ssimu bawulira nnyo, era bw'alaba ng'obaoliawo owummuddemu tayagala owummule, ayagala buli kaseera akulabe ng'okula. N'ekirala ebyokulya emmere oba bw'omusaba akantu nga kakulya, oba essaawa etuuse ogenda kulya, aba awulira ekintu ku mutima, oba aba awulira nga oba toyina na kulya, ayagala obeeraawo ng'okola naye nga tolya. Olwaidi ewange telwali bubi, telwali bubi bwokamba nti oba kwidi kyali bwe kisina bwe kiti, telwali bubi nnyo. Olunaku lwaidi olugoye lwatuuka ewange, nali ndi awo before idi nga mukama wange aleetedde olugoye nga ngamba ti luno olugoye lwa idi, era ne ndusanyukira era ne ndusiima kuba lwali bulungi. Enyiiga nze waya zange zivaako mangu ate zirwawo okuddako, era omuntu yenna bw'aba anyiizizza kirwawo okunva wano, kitwalira ennaku ng'ezo ssatu okunvaako. Kati bano bakama bange baba babeera nga be banyiizizza, si banyiga. Nkola emirimu gyange naye nga ate si banyiga, nkola bukozi nga ne bwampita siyitaba, ntambula butambuzi ne nzija waali ne mmutunuulira, wali n'omugamba nti munnaawe obadde ompise, ntuuka butuusi waali ne mmutunuulira, kati ye n'atuma ky'aba ayagala. Mmiddeko abalabi bonna aba BetAsian Media, mwe bali ku subscribinga, era tubasaba mweyongere mu subscribinge era mulaikinge na vidiyozi n'okuzisheyalinga. Bwalaba nga kavidiyo kakunyumidde bambi tokasirikira, kasheyalinge wongereyo ne munnaomulala akafuneko, tubaagala nnyo bamikwano. Ntumiddeko ne ku baana mwenna abakola mu biyumba, banange muganda wange ng'oli eyo ng'owulira oyina embeera gy'oyitamu, mukwano wekwase Katonda yekka, kera ku makya osabe, zuukuka ekiro osabe, buli ky'okola kyonna wekwase Katonda wo, weesige Katonda wo, yita Katonda wo, buulira ng'oyina ekintu gamba Mukama kino kino ng'ate kinsusseeko,
mukama ajja tuwanguza era manyi fenna tuli bawanguzi mbagala nnyo bamikwano kanyongere nera ntumireko mama wangu mulungi omukyala ndagire mastula abeere butambala ekiziiko mama wangu mulungi nkwagala nnyo yali omugombolola y'ekibibi nkwagala nnyo n'omukyala Betty webale kunkyaza ku programu y'eno nkwagala nnyo mukwano bye bye.